Leero nkuleetedde abayimbi ba Uganda n'emirimu gyabwe emirala gye bakola. Nkwaniriza ku Falke Official, omukutu w'ogenda okubeera nga oyita okumanya ebyo byonna ebikwata ku celeb wo, omuntu omututumufu wano mu ggwanga Uganda, wabweru wa Uganda, muyimbi, muzannyi wa mizannyo, muzannyi wa firimu, kyonna kyali kasita abeera nga celebrity ate era nga mututumufu, ogenda kuba nga nte obimanya wano. So kati olunaku olwaleero nkuleetedde abayimbi Abannayuganda n'emirimu gyabwe emirala gye basobola okuba nga bakola ng'oggyeeko okuyimba. Kiki ekirala ekibawa ssente, oba kiki ekirala nga tekinnaba kubawa ssente, naye nga nte bw'aba asazeewo akitandike kisobola okuba nga kimuwa akasente? So ngenda kuba nga ntandikirawo wamu ne Vampino. Mwana mulenzi ono Vampino muyimbi ate era ng'asobola okuzannya firimu. Addako ye Silver Kyagulanyi. Silver Kyagulanyi ono music producer, muwandiisi wa nnyimba ate era nga advocate, oba kyetuyinza okugamba nti munnamateeka. Addako ye Ray G. Ray G muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye Chris Evans. Chris Evans ono muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga mulimi. Addako ye Epas. Epas muwandiisi wa nnyimba ate era nga muyimbi. Addako ye Ragga Dee. Ragga Dee muyimbi ate era nga munnabyabufuzi. Omuyimbi omulala ye Allan Toniks. Allan Toniks muyimbi, muwandiisi wa nnyimba, asobola okusuna gita ate era nga producer. Omuyimbi addako ye Nis Henry. Nis Henry muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye Grenade Official. Grenade Official muyimbi, asobola okuzannya firimu ate era nga businessman. Addako ye Eddie Yawe. Eddie Yawe muyimbi, producer ate era munnabyabufuzi. Omuyimbi addako ye Khalifa Aganaga. Khalifa Aganaga muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga producer. Addako ye Mudra Divairo. Mudra Divairo muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Omuyimbi addako ye Maurice Kirya. Maurice Kirya muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era ng'asobola okuzannya firimu. Addako ye Navio. Navio muyimbi ate era nga producer. Liam Voice. Liam Voice muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye Aziza Zion. Aziza Zion muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga musunyi wa gita. Pastor Wilson Bugembe. Pastor Wilson Bugembe muyimbi wa nnyimba ezo eza gospel ate era nga pastor. John Blaq. John Blaq muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye David Lutalo. David Lutalo muyimbi ate era nga muwandiisi wa nnyimba. Addako ye Pallaso. Pallaso muyimbi, muwandiisi wa nnyimba, producer ate era ng'asobola okukola emirimu egy'okushutinga vidiyo. Nga bwe tugenda maaso n'okumanya emirimu gy'abayimbi ba Uganda abasajja emirala, njagala okutegeeza nti oba ng'oyagala Ugandan music, yes, subscribinga ku eno channel, likinga, teweerabira kubanga oteekako akadde tusobole okuba nga yes tukuleetera abo abakufuula Ugandan music okuba nga akuwoomera oba nga akunyumira. Tweyongeddeyo maaso ne Fik Fameica. Fik Fameica muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga brand influencer. Kikyenjogerako we mba ngamba brand influencer, gwe bw'oba nga olinayo eyo bizinensi yo nga wandyagadde erinnya lyo limanyikibwe mu bantu, osobola okuba nga otuukirira Fik Fameica n'abeera nga nte akulangira eyo brand yo n'ebeera nga emanyibwa mu bantu, engeri ekiri nti yo already alina erinnya nga ye celebrity. So buli gwe njogerako nga brand influencer, kitegeeza nti yes, asobola okuba nga alanga brand yo n'obeera nga ate omuwa akasente ke muba mutegeeraganye naye. Bwe tuba tweyongeddeyo mu maaso, Bebe Cool yaddako. Bebe Cool muyimbi, brand influencer ate era nga ye CEO wa Gagamel. Addako ye King Saha. King Saha muyimbi ate era nga ye director wa Kings Love Entertainment. Addako ye Jose Chameleone. Jose Chameleone muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga munnabyabufuzi. Addako ye Bobi Wine. Bobi Wine ono munnabyabufuzi, activist, muyimbi, munnamateeka oba kyetuyinza okugamba lawyer, asobola okuzannya firimu ate era nga ye boss wa Firebase. Addako ye Eddie Kenzo. Eddie Kenzo ono muyimbi, asobola okuwandiika ennyimba ate era nga ye president wamu n'okuba nga ye yatandikawo ekibiina ekya Uganda National Musician Federation, ate era nga ye boss wa Big Talent. Yes, be babayimbi ba Uganda abasajja n'emirimu gyabwe emirala. Sigenda kubanga nsukkawo okuggyako okuba nga nzirayo nkuyiggire ndete ebyamaanyi bye weetaaga okuba nga omanya ku celeb wano mu ggwanga Uganda ne wabweru waalyo, kasita abeera nga muntu mututumufu. Gwe kyolina okuba ng'okola ku subscribinga, teekako akadde, ebisigadde obindekere embeere nga nkumanyisa celeb wo yenna gwe wandyetaaze okuba nga omanya. For now, bye bye.